Saba obugalo obw'amaanyi nga twaniriza Tony what? Tetanye Kagwake neyansa abayimbi baffe abasobodde okujja mu ssaawa esoose mu kitundu kyaffe ekisoose ate mu kitundu ekyokubiri tujja kuba nga tukyagendera ddala maaso. Maama wootuukidde nga activities ezisinga zigenze mu maaso. Certificate za ttiimu abantu bano ba mulongo sijjo we muliko wendikola ki n'okusooka okukola ki zena nkola ki ttiimu zisukka 305 briefly nga tukuddiramukko emabega. Abantu bano maama ne gy'onaaba olaze n'obubaka bw'onaatutuusiza bantu baffe bantu bammwe abasaana okuyambako nga bwe muzze muyamba abantu aba bali wano lwa mukwano. Mikolo mitono oyinza n'okubayita ku mukolo nga gwa mbaga ya bwereere ne batajja basasudde tewali wa bwereere mutwalo tewali gwe tuwa transport nti tujja mmuzzaayo ate bali musana gukola ki bano bakayimba minisita mumulage nti temunnakoowa mpayo akayimba kaani babi wa malonda atwala akayimba omukulu alonze kalaafu naye batugenda nako tetukirinako mutawaana aya basi alonze choice yange Geoffrey Lutaya ne Irene Namato nga batunonyeza akayimba nziramu okubaaniriza mwenna nziramu okwebaza byonna bye mukoze era nziramu owebifaananyi ayozesa ebifaananyi abantu beetaaga ebifaananyi byabwe nga balina mulongo session esoose owebifaananyi tubuulire olwaleero owebifaananyi naki n'aba apple owebifaananyi n'aba apple ebanoonya akayimba ekalabi fenna atudde mulaba
Mamuwerekera ddeyo atuule tugende mu maaso n'activities endala ez'ekkooti y'amaka. Omukama mulungi kiseera kyonna. Now, hante ebisembe bibadde bya lusungu olowooza sirumanyire kimisi kyati twogere bakoye akayimba male okuwerekera omulangira addeyo atuule oluvannyuma kiryoke tugende mu maaso n'emirimu gyaffe egy'ekkooti y'amaka. Webale kuva mu bizinga, webale kunjagala. Amiina. Abange abeno taata tababuuzizaako mulowooza mukumuzindala babuuzeeko mwakazindala babuuzeeko ababuuzeeko eddakiika emu n'oluvannyuma muwerekera ddeyo atuule tugende mu maaso n'activities endala ez'ekkooti y'amaka. Omukama mulungi ekiseera kyonna. Ntwala omukisa guno okusooka okwebaza mukyala wange omu bw'ati. Era mu budde buno neetwala okwebaza okwange okw'omugenyi waffe omukulu Honorable Minister. Kitusanyusa nnyo okukulaba wano. Nsooka era nnyongera okwebaza management ya Uganda Broadcasting Corporation
olw'okuba nti be baatuyamba ne batufuula mukyala wange okubeera kikyali kubanga eba butabaawo ono twabadde tetukuŋŋaana nga teyafuna maloboozi gaffe tujebaza nnyo bebalire nnyo bebalire ddala neebaza bakadde bange abanzaalira okwebaza kwange kutuuse gye bali bakadde bange banzaalira omuntu oyo omu bwati nga tutambula neebaza baganda bange famire yange abaana bange bonna nga tutambula ffenna mu maka gaffe ne bannange byakola nabo emirimu nti mukuliko omwaka ate na guno gwe tulimu agwo ngubaagaliza okusembyayo kooti y'amaka is because obuzito bwayo bunene nnyo mu bulamu bwaffe kooti y'amaka ku lwayo mbeebaza okubeerawo ku lwa mukyala wange kuba puroguramu neyo gyembeera Bampayo akayimba male okuwerekera omulangira adde yatuule n'oluvannyuma tulyoke tugende mu maaso n'emirimu gyaffe egyokooti y'amaka. Boyfriend, love is a bomb. I'm yours, your cargo. Let's fly in your chopper. Hey, yeah. Only know my problem, tidy, down. Corner movie, my gumba, I'm set to so. One for love, baby, one for quick sound, one for never left nigga. What's the make us out? What's your mind? What's your mind? Calling your phone at any time. What's your mind? What's your mind? Don't tell us how much time I won't go. Good to job, good to job. Oh, daddy, baby, all my time I go way up. Good to job, good to job, good to job, good to job. Oh, daddy. Tweyanziza nnyo tweyanzeege Daddy Grace Lutaya nyongera okusasira omusana omwami ono yasaze empaka era yajja tubulira omuwanguzi twabategese dda mu kaseera kano saagala kwogera kubeere kungi kubanga ebisinga byaffe twabyogedde dda nsaba okwaniriza omugenyi omukulu wena wennyini ejja kubanga jampola nsaba tumukubireko mu bugalo mugenyi omukulu bw'avaako ngenda kwanjula staff yonna eya UBC eyo bw'evaako tugende mu muziki non stop kakasa nti abayimbi we bali obugalo bw'amaanyi bwa Haji Haruna Mubiru obugalo bw'amaanyi bwa Sam Mathias Walukaga obugalo bw'amaanyi bwa Catherine Kusasira maama eno famire eyaffe teriimu kino teriimu kiri si bakiri si kyo nyaniriza ne ssekwanyiriza muka mwana wange omuyimbi omu bwati bamuyitaani nagamba mutabani wange kaali mukonyako oluyibwa epaba yamugalamiza mukpa emiggo nga mwenna mulaba ku TV n'olwekyo abayimbi bakyali bangi ddala naye katugende mu maaso olw'okufunza obudde maama atuzizzaako emabega olw'ensonga atuuse buyiseemu ge mazima naye tumwaniriza Honorable Minister Robina Namayanja nga tumwaniriza nabbanja Mukama mulungi mukwano gwaffe mukwano gw'abangi omulongo mumukubire mu ngalo nze naali basanzeewa mwenna maama nzize leeta ago mazima naye njagala okutuusa okwetonda okwa sipiika wa palamenti sipiika yabadde omugenyi omukulu olwaleero
kati nze bankubidde ku makya ssaawa 2 ng'andika kumiro. Mujjukira nti olunaku lwajjo nabadde ne pulezidenti nga tutambuza ebigere tugenda Birembo. Kati olwaleero mbadde nyina omukolo omulala gwe ŋŋendako e Kakumiro. Naye bwe baŋŋambye nti nnyabo omulongo yagize eri ne ŋŋamba ne ntumayo kansala w'okugombolola. Nze ne ŋŋamba ŋŋenda kweberera wa mulongo. Sipiika tasobodde kujja olw'okuba ennyonyi gye yalinnye yaddireyinze n'ekyusa schedule. Ajja kutuuka ssaawa nga 5 ez'ekiro. So n'antuma ate ffe mubimanyi ebyaffe. Nze oluŋŋamba nti genda ntandikirawo. Maama yensonga lwaki ntuuse leeti. Singa nategedde bukyali nze n'alisuze mu kisaawe wano. Tukusonyiye maama. Tetumusonyiye. Ya nange nafunye simu ne bantegeeza nti Honorable Speaker Rebecca Kadaga ennyonyi ye yakyusizza. Nantegeeza nti agenda kumpa omuntu omulala. Naye nsonyiye maama we bali kujja. Amanya gange nze Nabbanja Robina ndi wa Mbogo sikirya sikikwatako. Ab'Embogo muwanike emikono. Era n'emugulu ŋŋenda n'enkiika abaaliyo mwandaba. N'emikisa gy'okufuna obwa minisita ndowooza gye nagijjeeyo. Bannayuganda bannange ensanyusa okubalaba. Mulongo ng'olina abantu. Mulongo kulengedde nze ngenda kukonekitinga. Era akayimba ko bajja kanteeramu tukono kiti. Oba yakayimba wali ansonyiwe. Naye asooka akaleke. Nze bwe ntuuse e Kampala sanze bampandiikidde message ya sipiika. Ewandiise mu Luzungu naye munzikize njiyite mu lukwakwayo. Agambye tasobodde kujja eneewandikibwa ofiisi ye olw'okuba ennyonyi eri delayed. Naye akimanyi tiwamuyitanga mugenyi mukulu aba tasobola kuyiwayo. Ensonga lwaki atumye nze. N'agamba nti asiima nnyo by'okola. Naddala ebintu ebikulaakulanya abantu ba bulijjo mu ggwanga muno. Era akimanyi nti olina omulimu gw'amaanyi gw'okoze naddala okuma abantu abalina ebizibu. Era agambye nti ebbaluwa ye bwe yamutuukako n'emutegeeza nti okola projects nnyingi eziyamba abantu nga vocational skills, okwekwipinga abavubuka, okuyambako mu maka, okutandikawo bizinesi etonotono. Ekyo kitegeeza nti oyambako abantu okwejja mu mbeera ze balimu okudda mu ndala. N'agamba omutima gw'omulungi ogw'ekisa ogugaba toguleka ogwongere mu maaso. Era n'agamba nti alina essuubi nti ojja kuyambira ddala abantu. Naye n'akwotinga Bayibuli. Agambye the Bible says in Acts 2:2 verses 45, they sold their property and possessions to give to someone who had need. This is exactly what Mulongo Sarah is doing. Mu bitegedde eby'Oluzungu bagambye batya? Era n'amaliza, it is what our Lord loves and recommends for his people. Nti Katonda by'ayagala era by'agamba nti abantu be baba bakola mu ngeri y'okuyambagana. Sipiika agamba nti ajja kudda bw'anadda mumuwa omukisa omulala asobole okubeera nammwe nate. N'agamba nti tategedde byetaago naye nze kampuleginge ku lulwe. Emiliyoni 5 aziguwe kuva ku palamenti awo zongere mu maanyi. Tweyanzege era nga nange neeyama nti miliyoni ze 5 zigenda kudda butereevu mu gurupu zange z'ekkooti y'amaka. Tuli ku baakalulu tulonde mu gurupu 5 buli gurupu eritwala miliyoni emwemu. Nze kye munkolera kimala buli kye balimpa likizza butereevu gye muli. Abantu bange batalina gurupu nga bulijjo kiba kizibu kya kubayamba omu ku omu. Naye mumanyi ojja n'ontuukirira mu misomo gyaffe era mumanyi bulijjo bwe tuzze tukola ki?
tukikwasaganya weewaawo nga tebe tubeera mu gurupu kitwanguyira okukola ki okweyamba. Mukkirize mukwase ebbaluwa eno yadde sipiika si yagisayinize tabaddewo nze ngisayinize ku lwa Uganda n'ensi yange. Mukkirize nange sooka olindeko njagala nsooke mbawe ka message. Ndi mubaka omulonde oba mubaka wa palamenti okuva e Kakumiro, naye nze nayitawo nga tebavuganyiza mu disitulikiti ennene ennyo ey'Ekibaale. Yes, tebavuganya Nabbanja kubanga ebintu bya Mulongo byakola nange yewaffe byekola ki byetera okukola.